Alright, habla biba fabalonji aba DLLES media oba GT deck media hatanga chugwa yonte hadaila living lives in the East African community. Mekwano jange mbeba za jona jona jemuto sinzako ngalo ila nembabu zako mobitibia mwe ebyenja wulo. Eti shamai na makala mba nyingi dewo hato kubanga mkutu sako munange story yoluna kuluwa lilo hiranga moyo jetu kulete de story kwa tagana kubulamu bwa mwana muwala achase nyo ensanji zino hiranga simulala wabula Suzan na Makula nantaba. Katigwe wanawe na hata naba kumanga subscribing uwensinzi na nengu saba hato wiringa usubscribing ulo stole za fezo na uja kubanga uzifuna butelevu kweka stole la DLLES media biona biona bia tokola bi kwa tagana kubulamu uwabuli jo hiranga mubio tuina story ezi kwa tagana kubiobulambuzi ebiobulimi kosa ne mizanyo ate mkwano wange ejibirira dalanga jeko jako stressi. Ngawe soso kukutegeza, tugenda kulaba ibifa kubulamu bwa Suzan na Makula nantaba. Obaba njigo mumanyinga Suzan Makula Bujjingo kubanga. Tasobola kugira ku Suzan ateno virangu mwaula ne Bujjingo. Echobo limbie uluwe nsongati. Elinyali ya Bujjingo liya mwegwati wako irangi saa wazino iye mchala Pastor Bujjingo Aloziasi. Suzan na Makula ebyafaayo munnange bitulaga nti yazaalibwa era n'akuzibwa mu Kampala mu bitundu ebya Kyebando Nsoba era nga munnange wange ono ye mwana adilira asembayo mu lulyo lw'omugenzi. Omwoyo gw'omugenzi omukama guwummuza ekisa omugenzi George William Selon George Kibuuka. Kosa ne mama nga yate enkuyege zikyamukubira enduulu Emelda Kisembo ono ng'ebyafaayo bitulaga nti ate ye obuzaale bwe Fort Potro. Suzan Makula ono munnange era nga abazadde abalala bonna bayaayana okutwala omwana waabwe abeereko ng'asoma era bw'atyo bamutandisiza ku ssomero lya Kyebando Primary munnange wange bw'atyo mu siniya wano bamutwalako Kitante High School gye yakolera siniya wano ne siniya two bwe batyo ne bamuggyayo ne bamuteekako St Mary's Bombo yadde nga yo tebamubangazayo bwe batyo bamuggyayo ne bamujoyininga oba ne babeera nga bamugatta ku ssomero lya Nalya SS. Eno nno nga gye yakolera siniyafu. Ebyafaayo bya Suzan Makula bitulaga nti mukyala mukaka mu nnyo wa bigambo bitono ate nga mukozi nga n'obugezi kw'otadde. Omukyala ono egimu ku mirimu gye yakola ng'akyali mu myaka gye egy'edda bw'atyo yakolako ku kasine emu naye ng'ate era kye nnina okukugamba nti ate era maama w'omwana omu yekka. Suzan Makula wetogelele sawa zino hakola kumidi yemo mu Uganda emanyikiddwa nga Salt Media omumunga mwemali radio kosa ne TV. Eranga munnange wange Suzan ye mu byafaayo byagamba nti yali takyegomangako kubeera omukozi wa radio. Wabula bino radio bye zitegeka ate munnange okubanga owangula y'ekirabo mu biseera bya Christmas bwe kityo naye kyamutuukako n'awangulira mutabani w'ekirabo ku radio emanyikiddwa nga Alpha FM. Bwe kityo nno yagenda okubanga akima ekirabo ekyo yasisinkana bangi abazadde abaali bazze ku kintu kye kimu. Wabula olw'eddoboozi ly'eddunja lyasikiriza bangi omwali ne pulezidenti omu okumubuuza oba ayine wantu wonna waakola ku leediyo anse yali nti nedda. Bwe batyo bamusendasenda okulaba nga abeegattako wabula ng'eyo yamala n'avaayo ebigambibwa nti mwalimu obuzibu okuviira ddala ku nsasula byali tebitambudde bulungi. Era omukobe yali akola nabo munnange yamuyita okubalaba nga byegatta ku Salt essaawa zino jali. Era nga ku Salt aweerezaako programu ku leediyo ayinako programu tambula n'okumanya mwabeera nga kusosootolera ebyobulamu ebikuzimba ebikuyamba ate ne bibeera nga bikuwonya n'okukuwonya. Ku TV nako tosobola kumusubwa ayinako programu gye bayita The Junction wabeerera ne bakyala banne basatu olwo ne basoosowaza ensonga ezikwatagana ku by'obufumbo mwatu n'onyumirwa. Bya bitonotono bye tusobodde okukufunira ku Suzan Makula nantaba Bujjingo mukwano gwange osobola kunsanga ku Facebook noonyako ngoberere Shamaila Makula mukwano gwange ate nga tewelabira ne lives nzikolera ddala bulungi nnyo so mukwano mbagala nnyo ate tusisinkane muddako.